Bismillahirrahmanirrahim. Katulabe ne ku dduwa gye tusoma ng'enkuba etoonya. Singa enkuba etandise okutonya, abantu bangi babuuza dduwa ki. Nabbi yatugamba nti bukaddaako ng'enkuba etoonya, Allah yanukula edduwa. Ne wabeerawo edduwa gye tusoma Allah abeere ng'atoonyesa enkuba nga nnungi ey'omugaso gye tuli. Si buli nkuba nti nnungi era ya mugaso. Waliwo enkuba etonnya gwe n'osigala ng'oli mulamu naye nga waliwo abafudde. Allah abatwalidde mu nkuba ng'ezenga ajali yaabwe, Allah n'ayisiza okwo ne bagenda. Naye wabeerawo enkuba etonnya nereka abasinga ng'abadde mugagga n'ayavuwala, ng'ebizimbe maduwa gonna Allah n'abeera ng'abyera n'enkuba eyo. Nabbi yagamba nti enkuba bw'eba etonnya gamba edduwa bw'etyo. Gamba nti Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Enkuba bw'eba etonnya gamba dduwa bw'etyo. Saba Allah nti Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma ay Allah tukusaba sayyiba tonyeseza enkuba enungi, nafi'a ey'omugaso. Ay Allah tukusaba otonyesa enkuba nga nnungi gye tuli era nga ya mugaso, ng'eyemeza ebirime, etugirawo enfuufu, etutukuliza ku nsi. Waliwo embeera weeraba ng'enfuufu mpitirivu, n'atunyisa enkuba n'ekkaami, embeera n'ebeera ng'eri kaamu, ensi n'ekakkana n'ebeera nga yonna ng'ewoze bulungi nnyo. N'abeerawo enkuba etonnya n'etakuleka ng'oli mulamu kuno ku nsi. Buli kimu n'ekyera, obugatto bwolesebwa bweru n'obusanga nga tosobola kubusanga. Abeeri be babulonda, empewo enkuba yabututte bwonna. Enkuba esobola n'okujja omuntu mujju n'emufulumya wabweru. Nga kati enkuba waliwo eyatonya mabegako awo. Bali baali mu nju nga beebase, naye enkuba yatonya. Genda okuba ng'ekya nga bali wabweru, nga bonna bonna esoose n'etwala akasolya k'enju n'ekaggyako n'emenyawo n'ekisenge, nga gwe wayingidde n'oggalawo bw'otyo oluggi, ogenda okukeera ku makya ng'oli wabweru. So enkuba bw'etyo Nabbi kye yagambira nti olaba enkuba ng'eyitiridde ng'erimu embuyaga nga y'amaanyi, soma dduwa eno, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Ay Allah tukusaba otonyesa enkuba ennungi ey'omugaso enaatugasa, si nkuba egenda otukosa n'otwalira obulamu bwaffe. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah.